Alright, uli kuyuga lero lukia mwesi na kuwela ina kweza uwebali kitu sake kala unda kuroro wa lero uwebali matuwete kumwenda abali mwesi zenja uro ama wayo ukudine muka mandika tusama subscribinge Uganda yoni tukucha Uganda mwage abali mdubai abali mkwanga ya abali msaidi ya Abu Dhabi abali mkwanga liye kata ahahaha bakwano bange mwena mwena abali msaudi Arabia agwanga lya Oman abali ebungereza mwena mbera mbalaba abali mu America mwebali kubange chintu muchikwasaganya ne baganda bange mwena mwena abali e Uganda ambibaza ko bali jemu susake ngalo bobo bado ita ku video eno ngatonda ba subscribing amuganda ange nkulaga era kusaba obirengo subscribing obirenga ofuna obubaka obulinga bundu bulwe tubuterayo kuba eno bajita source of information na information yona jiwetaga okumanya ujisanga wano nga isokedwa wano unauna uva ujisanga ukwete ula egwanga Uganda ama uli kuna agaliko tulekede fero kede chisawe cha music uva entertainment industry ya Uganda uruvanyuma lukube ilanga emikolo minji minji jejo de social media ezenja ulo ngeda ngeda bakubanga mba letira umukolo ogusinze okunywa mubane kendo omukolo gwa Eddie Kenzo oluvanyuma lw'okubeeranga yavuddeyo n'agenda n'akyala ewaabu wa Nyamutoolo obago twatugwe twakazaako minister Nyamukenzo okubanga yabadde avudde akoye okubeera mu bwa Love Nigga bwe bamuvuma ebbanga eryetoolodde okubanga yali agezaako okwagala okuwasa Rema n'ebbanga tebyagenda bulungi amuza n'abeeranga yamuligula n'abeeranga amutwala naye nga Kenzo abadde nga ali single ebbanga lino okuva bwe yavaayo n'atwanjulira person we era video najukuweleza nga gamanti nyina person wange era tulina n'omwana era avudio lino nakifuula official okubanga yagenze n'abenga yanjudde emikolo gibadde mirungi sente zibadde nyingi nga zifuyibwa mwana muwala minister Nyamutoolo congratulations side eyo ate amawulire amalage nkuletedde ga mukyala gwe bayita Diana n'abatanzi gwe bakazaako mukyala wa Lwasa omugagga Lwasa nga yavaayo obambi era Lwasa nga ennaku zino n'obudde bwonna abadde akyaka abamaziga oluvannyuma lw'okubeera nga Diana n'abatanzi kye yamukola yalya obusente bwe n'agaana omwezaalamu obwana n'amukyawa era ng'oluvannyuma lw'ebyo byonna Lwasa akyaka abaira ennaku gy'alimu mpaka kati naye nga bibadde allegation zikyagenda maaso oluvannyuma lw'okubeera nga ekaadi evaayo nga nagijje ku mukutu ogumu agubeera nga gulaga nti waliwo kaadi ey'okwanjula oba ey'okukyala ebungeeta ku social media ez'enjawulo ng'ega amanti omukulu owa B2C gubaita Mr. Lee agenda kuba nga akyala ko side eyo ewaabwe wa Diana n'abatanzi okubanga amujja kulujja era olugambo olwabeerako mu 2023 awo nti Mr. Lee nti ebijanjaali ebyo yayinza okubanga yabikwata mu nti enkudi ayinza okuba ya Diana n'abatanzi nti yagirimu enkudi nti era ekintu yakikwasaganya muganda wange naye nga leero lukedde nga allegation zigamba nti Diana n'abatanzi yatandiseddwa okutambuza kadi z'okwanjula ez'okukyala yonna babere ng'ekintu bakikwasaganya ne Mr. Lee anti ensonga ezo babere nga bazikwasaganya ddala ng'ekintu bakifuula official naye bwe mbadde ndabako Diana n'abatanzi agambye nti ebintu byonna byonna ebibungeesebwa nti bituufu era kyonna kyonna kye bamusindikira mu inbox ne bamubuuza ye agambye nti ebintu bituufu kitegeeza nti Mr. Lee obudde bonna bonnange ennaku z'omwezi 26 tugenda ennaku z'omwezi 16 sorry tugenda kuba tulaba okukyala okw'omukyala ono omulungi beautiful mwannyinaffe nga bamujja kulujja oluvannyuma lw'okubeera nga badde bamwogerera nnyo nti abawala abalungi tebafumbirwa abawala abalungi tewali agenda batwala naye nga bavuddeyo ne bakwongera ebigambo bingi ddala naye nga nze mbagaliza bisinga Diana n'abatanzi n'omukulu ono Mr. Lee okubeera nga ye kapo eyinza okubeera nga yirimu kuzisinga okubeera nga ziri cute Diana n'abatanzi mukazi mulungi Mr. Lee naye ffenna ffenna tumumanyi wa B2C nti ekintu ye yakikwasaganya yamala dda era ngenda kubanga nkulekera ka video kano omukyala ono ng'abagamba nti ebintu bituufu mwesibe gomesi atugenda kukyala kama nyumbaya. I sign up for now ngenda kubanja kuweza mauli ya manji ddala. I sign up for now. Njaga kutwala musago guno okubategeeza mwenna nti buli ky'ompulirako kyonna kituufu era kikkirize. Saagala ofunemu kubuusabuusa nti bambi bamuwaayiriza
Gwe buli kyoba ompuliddeko kyonna kye baba boogedde manya ge mazima kituufu era kikkirize nga bwe kiri. Abampereza inbox wamma abituufu. Ate ndi wa kitalo nnyo nga bwe ndowooza. Kankole ku center team. Naye ng'egenda kunnyamba okuzibulula ate naawe ogenda ofunamu. Banne njagala ofunayo onaku. Njagala olwe Sunday. Ojeko ku kanisa yange. Nina abagoberezi baawerako. Naye leetaaga okufunamu mulaalo. Obukkiriza okubeeyongera. Ate ng'omanyikiddwa nti oli wa lubaale olina emisambwa. Ebintu byaffe tubikkiririzaamu kubanga nange mbikkiriza. Naye njagala ojje nze nsabe koola amaanyi gonna weesuula omulundi gumu nga nkuba lubaalewo. Abagoberezi bajja kweyongera era naawe ojja kuba ofunamu ngufuna ku ludda lwange. Ngulira. Naye nkusaba ebintu bino tobikkiza ku bikodiika. Asisobola pasita baaba. Ebibeere byaffe byakyama. Kati nzije neesuula ogenda kumpa ssente mmeka okwesuula. Tujja kukaanya. Kati nzije ddi pasita tutandike kuba njagala ssente njala nzije neesuule ndete n'ebintu ebimu tubigule wali nga tubifune tubyokyezza gwe balabe nti oli w'amaanyi. Otuuse ku kinyusi mbateeka leera ojje nabyo ebimu ng'olaga nti oyo kiia ebya lubaalewo ofune wubigula kubireete buli kimu mbugo ebityo kati nze neesuule weesuule eri nze sabe otuuke lumu onampa miliyoni kumi kinasinzire kinabeera mu kabbo k'olwo. Saganze za kabbo. Jajja baamu jangu sijja kulemererwa. Tojja kulemererwa? Kuba ssente oziina. Ssente oziina olwedi. Ssente oziina. Ssente zo ziina naawe okimanyi. Kati mbadde njagala tuddire nze zijje neesuule. Ompe miliyoni kumi zibe nangenda bizanya neegwisa eri neesuule neekankabule ngabe ebintu mbiwaddeyo ndokose bagamba oli w'amaanyi. Wekityo nyini bwe njagala. Ntandike n'okubeera mu kyaki yo nga nsaba. Awo ojja zuweza kubanga ojja kusaba okumalaira ku ssatu ng'olabikalabikayo. Abantu mmale mbagambe njagala buyambi nali musawo muganda onsondese. Pasta, olinga emmana. Mumazi.